nga wetuteekateeka okuyingira omwaka oyinza okwebuuza ki ekireetera omwaka okubeera nga baguyita mwaka era ki ekireetera omwaka okubeera nga kulimu ennaku 365 bayiyanjiye oba waliwo ensonga ey'ekyama gye tutamanyi. Ekireetera omwaka okubeeramu ennaku 365 kiikino ensi eno gye tuwangaalirako eba yeetoolodde omusana oba guyita essaani oba emunyenye yaffe eba egyetoolodde okutuusiza ddala ku pointi gye yatandikirako okugyetooloola ogwo gwe tuyita omwaka. Obadde okimanyi nti ensi gye tuwangaalirako yeetooloola yo nga yo ate ng'era nayo yeetooloola omusana nga n'omusana gwetooloola. Kyova olaba nga ku sseŋŋendo ezimu oba planet ezimu ziyina emyaka gya njawulo oba ennaku ezikola omwaka za njawulo lwansonga zo sipiidi kwe zeetooloolerako omusana either ebeera sipiidi nnyo oba ebeera nga yampola nnyo. Kati oyinza osanga sseŋŋendo ezimu oba planet ezimu nga zo omwaka gwazo gutwala ennaku nga 1000 okuwera olw'ensonga ziba zeetooloola mpola omusana nga kigenda zitwalira ennaku 1000 okusobola okugenda ku point eyo gye ziba zitandikiddeko. Ate ne wabawo sseŋŋendo ezimu ng'ate zo zeetooloola sipiidi nnyo omusana ekizireetera okubeera ng'emyaka gyazo gidduka nnyo ku sipiidi eya waggulu ng'omwaka gweyo gumu guyinza obeeramu ennaku zeno nga 6. Okugeza sseŋŋendo gye bayita Jupiter. Obadde okimanyi kino ku Jupiter olunaku lwayo lulimu ennaku 10 eza wano ku nsi era ng'omwaka gwayo gulimu emyaka gya wano ku nsi 12. Ekireetera okubeera ekyo kyekyo kye mbagambye. Ensi gye bayita Jupiter oba sseŋŋendo gye bayita Jupiter yo yeetooloola ku sipiidi ya waggulu nnyo etudda mu by'ennaku era ng'olunaku lwayo luwera mangu naye ate etudda mu by'omwaka omwaka gwayo gwo guli wansi nnyo. Kyova olaba ng'omwaka gwayo ku Jupiter okuwera gulwawo nnyo olw'ensonga yo yeetooloola mpola omusana naye ng'ate yo nga yo yeetooloola ku sipiidi ya waggulu. Kati kansuubire tomukitegedde ensonga lwaki omwaka baguyita mwaka. Subscribing era liking eno video okusobola okufuna content omulala afaananako ng'ono. Osobola n'okuleka comment wansi awo tunegwako mu video enaabezeeko.